Atamatunga omutanda achali mugwanga eria bujirimani eranga abasawo bakola buli ekisoboka ogezaako making sure nti mwatu aterera era addengulu yadde abamu bavuddeyo ne bagamba nti kinza okubeera ekizibu omutanda okuwona naye ate mu mbeera eyo waliwo abatandise omuzannyamu katemba eranga mbano mwe mwabadde n'omukulu tamale mirundi siniya yavayo na mugerageranya mu kubeera nga emmese social media yakwata omuliro abaganda bavayo era ne batabuka naye ekyo ate mwattu tekyamala kyaddaaki omukulu tamale mirundi essaawa zino ekirwadde okusinziira ku mawulire agasaculatinga ne reports ez'enjawulo ekirwadde ekimubala embirizi era ali ku macupa meereere abaganda abamu bavuddeyo nabo ne batandika okusanyukira ekikolwa kino omwabadde omukyala Jennifer Fulfiga basanyukidde ddala ne bagamba bukyanga olumba Kabaka naawe yessaawa okiwulire naye ate tugenze ogezaako nnoonyereza ng'ate waliwo webusayiti ezimu ezitulaga nti akafaananyi kano abantu ke batrendingsa ku social media ti tamale mirundi ali bubi nnyo nga bw'okiwulira akafaananyi kano kandibanga kadda era nga si kaakati era nga essaawa zino omukulu tamale mirundi siniya yandibanga atemoto talina yadde obuzibu era nga mulamu tteke nga kali akafaananyi kaali kadda naye kyonna kiri ffe tugamba ekintu kimu famire y'omukulu tamale mirundi ke kaseera besonyiwe omutanda buli omu akole ebibye kubanga bali abasajja muganda wange balina ebibakuma biyitirivu nnyo nga bw'okiwulira ojjagenda amwetantale ekirwadde ekimwambale ate mwatu nga tamanyiwa gye kivudde likinga commentinga era subscribing.